It is the final channel be in the know. Nakunjerere, nakunjerere. Abana bana Uganda season yenezemu. Ebizibu bizemu buto. Waliwe yafiride mu deportation center. Kafidio bakampereza kirone nkalaba ningamba. Ii mukama Katonda. Mwana wabendi afiride mu manyi watyo. Kampuni ezitwala abana bano simanyi. Kampuni zino. Simanyi de dala obuzibu buli kuchi. Omuntu omutute wachi tosobola muza. Kyo gamba yaba takoze yoka sente kamuza. Mwale gadega naku nyo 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 cha naku nyo. Omwana omukulu wati obumuto wati. Okufira mumanyi. Nga just alinda kuda kati listafu nekubuja njabi. Ate bano babalese n'omuntu afudde tebamanyi oba corona. Tebamanyi oba chi. Kigamba ebizibu byabadde bingi nyo. Banaffe tubasaasira. Nchimanyi mwagenda kunonya sente. Sente yeyo kucheyo nzibu. Kampuni. Muyamba abaana. Sina nyo chako. Gira. Just naku. Banyinaffe. Abona nyo. Waluo negwe nalabye. Omulenzi yagwire dalweyo. Omuwala na ye. Video zino sitela nyo vambawala. Aba sadya mufachi mugunyu. Mufachi sirise. Sitela nyo kulaba butambi wabali. Eyo nga basajja nga babo nabona. Simanyo babo te babo nabona. Na ye. Government ya tino kola. Chama nyo kulaba nga. Leben eri exported. Ibeda protected. Chibinyo omuntu okufira ku mawanga. Chikwase naku. Kwa katambi kano labe chabadeyo. Oliimba kusagala, rogendo okuzina, osobola okubeera nga
owangula emitwalo 10 ku Friday. Nyongera okujukiza nti ebifaananyi byonna eby'omulembe abatu sponsoringa mawulire gaffe gano beba Dreamline Pictures 256. Bakafuluba okukuba ebifaananyi buli mukolo, photoshoot buli kimugenda ayobenga osobola obbawo emirimu. Mu butuufu, sisobola kuteekako oluyimba lwa kusagala. Genda ku store z'enkoze endala, ojja lujja eyo kuba ennaku nnyingi. Ojja lujja eyo zine, uweereza ka video kosoa kuwa video ngeno ne nkugamba girinde gwe. Olabate kusagala wazine. Awo mbeera sirina magezi bulungi. It is the final channel being the no. I'm out. Thank you.